weekend yeno ku Delta TV. Ngatonda bakwe kuluntaza na kwekubagiza na kwegayaza. Wekiririzemu nti nawo osobola. Musiba mu mata tu mu betting. Ulwe linajja na ganti na betting ze mitwala abiri safunye mu wadde ekintu. Eje mitwala abiri gireto tandika omulimu nga guno. Weekend eno nate tukuletedde mukyala Kasumba naye nga akakasa ebyomwami byabadde atubuulira. Tampa za bwerere. Naye nange nfuna akasente ne mugula kakanga ako keyamba kakapita akasooka. Sibera kona kadde kono gandi obo muntu obwake wakano ogenda ko wa munno obo ja kufuna emboze wagundi sijirina kubanga emirimo jange jinkumira awo tosuwa tuwera kutusako butabo osobola okutereka osobola okwaza nokula kulana nze bujje wange mmoze ngoze nebibozibozi bwebitu kuvumya naye kugoberawo jango yigo gendo okuli nawo osobola sande no sawa bili paka sawa satu wanoku Delta TV tukole